Yes, haleluya, haleluya. Aboluganda mukama waffe yeebazibwe mwasibye mutya mikwano obulamu bugamba ki kansubire nti ffenna tuli bulungi weewaawo amanya n'eddoboozi omumbejja wa Yesu NKSM haleluya nga nebaza mukama ku lw'ekisa kyampadde nate era okuggyako mu maaso gammwe olunaku olwaleero si lw'amaanyi si lwa buyinza naye olw'ekisa ngulumiza mukama mbebaza mwenna abavuddeyo ne musubscribinga ne mulikinga ne mukomentinga yes mwebale nnyo mwebalire ddala kitwala kisa kubanga omuntu nawaayo akadde ke nakuwa obudde bambi mbebaza kama abampeera omukisa abanjagalire era abanyongerere ekyo kyemusinga okuyayana ku mutima gwammwe omupya abadde yakatwegattako sobola okunakawo kadde no subscribinga no commentinga no likinga haleluya yes olwaleero nzize okwogerako okwo ku lulimi lwaffe olulimi lwaffe luno bayibuli egamba olulimi lwe lutuziika ate era lwe lutubbulula haleluya luno olulimi lwe lukozesa ekirungi ate lwe lukozesa ekibi haleluya so muganda wange gwali eyo olulimi lwo olukozesa ki akamwako okakozesa ki kyekyebuuzibwa tukozesa bubi ebintu mukama bye yatuwa ne weeragulirako ekibi nzize kwogera ku abo abantu ababadde baggwamu essuubi ng'oyogera ggwe mundaayo ng'olowooza wano sigenda yitawo wano naabeerawo ntya wano sigenda kusobola haleluya njogera naawe kati essaawa eno abadde agamba nti nemereddwa abadde agamba nti sikyasobola osobola tandika okwogerera ku lulimi lwo luno lwennyunyumi olukozese ogambe mu kino mukama nsobola ku lwa katonda nsobola tewali kirema mukama muganda wange tewali kimulema we nkugambira nti olulimi lwo lukozese okukubbulula oba okukuziika nze naye olwaleero kyenziza okwogerako olulimi lwaffe tulukozese okutujjayo eyo gye tuba twateekebwa okutujjayo eyo gye tuba tweragulirako amalusu amabi ebigambo ebibi haleluya ebiseera ebimu abazadde tulina oba oli muzadde naawe atannazaala kino kati kyewale tulina omuze n'ogamba ekyana kikola kino ekyana kijjaba kino ye ekyana kino kigenda kuba kino kyetugamba abaana baffe baganda bange kigenda balondoola kyoyogera ku kamwako kigenda kulondoola bw'ogamba nti sirifumbirwa era tojja fumbirwa ye nze owange alibaayo era naye mukama tajja mukuwa naye bw'onokkiriza nti owange gyali nokkiriza nti nze nja kufumbirwa nokkiriza nti nze nja kuzaala nokkiriza nti ngenda malako kontulakiti eno ogenda gimalako haleluya ogenda kumalako tewali kirema mukama kasita obeera n'okukkiriza mu ggwe n'akamwako n'oba nga okakozesa ebyo bye kayina okukola haleluya akamwa kaffe tukakozesa ebyo bye kayina okukola kati gwe muganda wange abadde ayogere ku lulimi lwo ng'oyogera ebigambo ebyo ebigenda okuzza obuzza emabega ebigenda okuziika kyekiseera oyogera ebyokubbulula yesaala gye tugenda okusaba olwaleero yakukaabirira mukama atuyambe bye twali tweyogerako bye twali tweyigamba bye twayogera bye twakwasaganya mu butali butuukirivu mu butali butuufu bwabyo olwaleero atusaasira tuyamba atugjeyo naye nga muganda wange tetunnagenda mu kusaba tetunnagenda mu kukola kintu kyonna ke kaseera oyimuse munda mu ggwe okkirize nti yes mukama mbadde neeragulirako nti eno kontulakiti sigenda gimalako naye olwaleero ngimalako mukama mbadde neeragulirako nti mukama wange ntulugunya agenda kuntulugunya era ke kaseera weeragulireko nti emirembe gigenda kudda mu bulamu bwange ogambe nti mukama mbadde neeragulirako nti e Uganda teri mirimu ogugwo gugenda abeerayo tugamba ebiseera ebimu nti twasoma bifaananyi byaffe tubirina naye tebirina mugaso birina omugaso yesaawa eno kati otegeere nti ekiwandiiko kyolina kirina omugaso nti ekyo kyowulira kyoyagala okukola ogenda kifuna nti ekyo kyowulira tulekeraawo okugamba nti nno sigenda sobola kino sikisobola kino sirina maanyi mu kyo haleluya ke kaseera tuyimuke olulimi lwaffe tulukozesa ekyo kye luyina okukola
eky'obuwanguzi, tweragulireko ebirungi, tweragulireko emirembe. Ebyo byokwogera ku nsi yaffe nti ensi eribeera mu miziru, ebeeramu ebizibu buli ssaawa, ensi yaffe tugyegaane, tutukenga n'okwegaana ensi yaffe, nedda ekyo tukikomi. Eyo y'ensi yo, wabula giragulireko ebirungi, ejja kubaamu ebirungi. Naye buli gy'onookoma okugyogerako ekibi, era kyekijja oba mu nsi yo, era kyekijja oba mu bulamu bwo, kyekijja oba ku baana bo, kyekijja oba ku maama wo, kyekijja oba ku taata wo. Haleluya. Ke kaseera baganda bange, ku lw'ebigambo ebyo tugende ku maaso ga Mukama atuyamba aggyeyo olulimi lwaffe gye tubadde twaluvundika, gye tubadde tweteekako amalusu amabi ge baatulagulirako bataata baffe, basenga baffe, bajjajja baffe. Oyo tewali alina buyinza, gwe olulimi lwo lwe luyina obuyinza ne Katonda wo. Haleluya. Katonda wo ky'omugamba okukola kyagenda okukola, so si kuwuliriza ngambo za gundi ze yanjogerako. Haleluya. Kale tuteeketeeke emmeme zaffe. Wulira ng'ofuuse emmeme eyo gy'eri Mukama. Wulira ng'okabirira Mukama. Tofaayo oli wa ddiini ki, Mukama ffenna atwagala. Naye ebyo bye weerakulirako ne woba wa ddiini ki, ekyo kigenda kuleetera obunafu mu ggwe, kigenda kuleetera okulemererwa. Kale tuteeketeeke emmeme zaffe tugende mu maaso ga Mukama era tumukaabirire atuyambe, atuyiseewo mu kye tubadde tetusobola kuyitamu, gye tubadde twateekebwa olulimi lwaffe. Mukama atuyamba atuggyeyo, gye tubadde tweragulirako ekibi. Mukama atuyamba atuggyeyo. Haleluya. Yes, tugenda mu maaso go Mukama, tukukoowoola. Tuyita Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu. Yeggwe Katonda w'obuliwo n'obulibeerawo Mukama. Yeggwe Katonda omunene atalibaayo akweyimbamu. Ebirala byonna byonna Mukama bijja naye yeggwe asobola, gw'ayina amaanyi. Tukukoowoola Omwoyo Omutukuvu, jangu omaamire ku buli kinoomu, jangu omaamire ku ggwanga lyaffe, jangu omaamire ku bakama baffe, jangu omaamire ku mirimu gyaffe, jangu omaamire mu ntegeera zaffe, jangu omaamire ku lulimi lwaffe Mukama, lwogerenga ebigambo ebyo eby'obuwanguzi bwe tubadde tuggwamu essuubi nga twogera ebigambo eby'obunafu mu ffe. Olwaleero Kitange, tuddukidde gy'oli Kitange ku lw'olulimi lwaffe Mukama, bye tubadde twogera ebitali bya Bwakatonda, ebitunafuyanga mu mmeme zaffe. Ke kaseera mukwano gwange, ke kaseera omulungi wange, tufuuse emmeme yaffe gy'oli. Egwe Katonda omulamu, gwe Katonda w'abaliwo era alibeerawo. Weebale olw'ekirabo eky'obulamu, weebale nti otuuse ku lw'abaana b'abakukoowoola. Wagamba mu mpite n'abayitaba, weewaawo ssebo otuyitabye olwaleero. Tukwebaza omulungi wange nti otuyitabye. Weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale nti otugenda tuggyayo eyo yonna gye tubadde twateekebwa mu malusu amabi ge tweyogerako, ge tweteekako Mukama. Tusaasire, tubadde twogera bya butaliimu, tubadde twogera bitunafuya, naye olwaleero Kitange, tuddukidde gy'oli Taata. Omulungamya waffe, omwongo bwaffe bubeere mu ggwe mukwano, gwe watugamba nti ekibi kyaffe n'ekinaabanga kitwakadde nga bbandera emmyufu n'okitunaazaamu ne tutukula. Mukwano naaza ebigambo bye tubadde twogera, naaza ebigambo ebyatulagulirwako bajjajjaffe, naaza ebigambo ebyatulagulirako basenga waffe. Yeggwe Katonda asobola mukwano gwange, weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale Katonda omulungi. Ekitiibwa n'ettendo tukizza gy'oli kubanga otusonyiye. Ffe tubadde tweragulirako obutasonyiwa nga tewagamba Taata nti atalisonyiwa naffe Kitaffe ali mu ggulu talimusonyiwa. Taata Kabaka w'abakabaka, tusaasire ku lw'obutasonyiwa, olw'okwemulugunyanga mu ffe. Sonyiwa omutukuvu w'abatukuvu, naaza n'omusaayi gwo. Empitambi yonna Mukama ebadde tufulumyeko, ebadde tutuddemu. Erinnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Taata, nga tumaze okunaaba, tujja kunnamulondo yo mukwano, nga tukimanyi ebyo byonna bye tubadde twejjako olw'akamwa kaffe, olw'olulimi lwaffe Mukama, ku lw'abalwadde nkuyita ng'obulwadde olumu Taata yeeragulirako nti ndiba mulwadde, nti ndi mulwadde nga mulamu. Naye olwaleero saasira ku lw'omulwadde oyo, saasira ku lw'oyo abadde aweddemu essuubi, saasira ku lw'oyo abadde byakolanga bigaana,
saasira ku lw'eggwanga lyaffe Mukama olwaleero lijjeeyo mu nnimi embi ezibadde zitwogezebwamu zetubadde tufulumya mu kamwa kaffe olwaleero saasira buli ssekinomu Mukama ennimi gye zibadde zaamuteeka embi Mukama Taata zitunaazibweko Mukama tujeeyo emagombe gye twaziikibwa famire zaffe gye zaaziikibwa abaami baffe gye baateekebwa bakyala baffe gye baateekebwa abaana baffe Taata tuyambe tujeeyo mukwano gwange tujeeyo omutukuvu w'abatukuvu tuddukidde gy'oli gwe Katonda omulamu ku lw'omukyala oyo akuyita ku lw'omwami oyo akuyita ku lw'omwana oyo akuyita yamba taasa yegwe Katonda ayina obuseera ayina amaanyi alwana entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo weebale Yesu weebale nti otugjeeyo Taata Kabaka w'abakabaka tunaaba n'omusayiko buli kanyomero konna we tubadde tusigalidde mu linnya lya Yesu ku lw'abakama baffe tubanaaza ennimi zaabwe tuzinaaza bazadde baffe tubanaaza abaana baffe tubanaaza abakyala bonna banaazibwa n'omusaayi abaami mu nnimi tuvaayo ezaatwogerwako mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Taata tweragulirako essaawa eno nga tumaze okuvaayo tulagula emirembe mu ggwanga lyaffe tulagula essanyu mu maka gaffe tulagula obufumbo tulagula emirembe amaanyi Mukama agakola tulagula ssente zaffe okubeera mu value tulagula Mukama Taata abasasulwa batasasulwa okusasulwa ku mulundi guno Mukama Taata okuyita mu ssaala eno buli ssekinoomu gy'abadde ng'omwoyo gw'okulyazaamanyizibwa gumulondoola nga naye yeerangirirako nze buli ssaawa bandyazaamaanyi andi mulyazaamanyizibwa Taata olwaleero tugangirira okusasulwa mu budde mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu abaana ababadde tebakyasoma tulangirira okuddamu okusoma tulangirira zibbomu okugwa mu nsi yaffe tulangirira emirembe mu nsi yaffe tulangirira essanyu mu bulamu bwaffe tulangirira amaziga ag'essanyu ageetisse Mukama Taata tulangirira okuwangula buli muzimu ogubadde gwatutuulako Mukama ebyo ebibadde bitulondoola olwaleero tubirangirira okufuluma amagenda gaffe n'amadda gaffe ezo zibbakafaya Mukama Taata zonna olwaleero tuzirangirira okufuluma ku lw'omukyalo oyo Mukama abadde ayina ekimbe nga kyafuuka ekyolukonvuba olwaleero tukirangirira okufuluma tukirangirira okugenda endwadde zonna ez'ebikulukuto numizibwa Mukama nga ngenda mu nsonga byonna olwaleero bifuluma numizibwa emitwe olwaleero bifuluma emigongo olwaleero bifuluma nangirira obulamu eri omukyalo oyo nangirira obulamu eri omwami oyo nangirira obulamu eri omwana oyo nangirira obulamu eri omuvubuka oyo nangirira essanyu okubotola ekisuubi eribadde ligenze okuddizibwamu mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Taata tujja maaso go nga tukusiima ng'era tukwata omusaayi gwe tugwetoolooza ebyo byetulangiridde mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu mu maanyi ag'obuwanguzi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ayi Katonda wange fuga era oluŋŋamye mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amina weebale Yesu weebale Kabaka w'abakabaka Taata watugamba emujjanga gye ndi musabenga bwe muti nti Kitaffe ali mu ggulu erinnya lye litukuzibwe obwakabaka bwo bujje by'oyagala bikolebwe mu nsi nga ebikolebwa mu ggulu otuwa emmere yaffe eya leero tusonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatwonoona totutwala mu kukemebwa naye tulokole eri obubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina twatulire wamu ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa ayi Katonda n'okusa ekimu eky'omwoyo omutuukirivu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo amiina weebale Yesu weebale Kabaka w'abakabaka weebale omusumba omulungi gwakola ebyekisa gwaddamu essaala zaffe gwaddamu okusaba kwaffe weebale Yesu ekisa
ekisa kyo kakitambulire naffe leero okutuuka ebbanga lyonna. Mukama gwe wagamba nti ekisa kyo kya buli lunaku, ekyolwaleero, ekyenkya, wiiki yonna, omwezi gwonna, omwaka gwonna. Tulangirira ekisa ekyo kitugoberere mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Okwagala kwe kuba kufuula olulimi lwaffe. Mukama gwe yawa Samwiri amagezi, taata kabaka w'abakabaka, naffe tuwa amagezi agoogera ebyo by'oyagala twogere, agoogera eby'amagezi. Olulimi lwaffe lwogerenga by'amagezi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Fuga nga tuvaawo era nga tugenda mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Shalom, shalom, shalom.